Emundu endala 31 zezajiddwa mu Kalamojja sabiti ewedde ekyongedde okukakasa ebitongole eby'ebyokwerinda tekitundu kye Kalamojja kikyali kya Bulabe nnyo eri abalunzi. Alipoota envannyuma eraze nti ente 584 n'embuzi 52 bye byabbibwa sabiti ewedde yokka ng'ebintu omuli amafumu 20 obusaale 78 yunifoomu ez'ebitongole eby'ebyokwerinda 22 bye byaboyeddwa. Mu ngeri y'emu Kalamojja ababbi b'ente bana mebatiddwa mbikwekweto bino sabiti ewedde. Ayogerera polisi ya kuno Fred Enanga ategeezezza nti abantu ba bulijjo basatu okuli n'omusirikale omu battiddwa mu bikwekweto bino oluvannyuma lw'okulwanagana n'amagye. Ebikwekweto bino kuviira ddala mwezi ogw'omusanvu 2021 kituviiriddeko okuzuula emmundu 271 mu bitundu by'e Kalamojja. Wokka wokka emmundu 271 mu kitundu nga mulimu abalaba abenkana eddaawo. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ensi nnya w'owulirira bino nga zaatuuse dda mu Uganda nga ttiimu z'ensi zino zizze kwetaba mu mpaka za Sekafa Senior Women Championships ez'omwaka guno ezigenda okubeerawo okuva nga 1 okutuuka nga 11 omwezi ogujja ogw'omukaaga. Empaka zino zigenda kuzannyibwa ku kisaawe ekya FUFA Technical Center Enjeru era ttiimu z'ensi ezituuse kuliko eya South Sudan, eya Djibouti, eya Rwanda n'eya Burundi nga zonna zisuzibwa mu kibuga Jinja. Uganda Crested Cranes mu mpaka zino yateekebwa mu kibinja A omuli Burundi, Rwanda ne Djibouti era nga mu kiseera kino ttiimu zino ziri mu nkambi ku FUFA Technical Center Enjeru. Ekibinja B mulimu Tanzania, Zanzibar, South Sudan ne Ethiopia. Uganda ne Burundi mu mpaka zino zigendera okwetegekera empaka za Africa Women Cup of Nations ezinaabeere mu Morocco mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Abakristu mu Nigeria ne Ghana bali mu kujaganyanga kimezezo okwenjala oluvannyuma lwa Ssaabalangira wa Ekereziya Katolika okulangirira nti abepiskopi babiri okuva mu nsi za Afrika zinebbiri bagenda kuwebwa ekkula ery'obwa kalidinaali. Abasumusiddwa Ssaabasumba Petero Opareke owessazalye okwalabbira mu bukiikaddyo obwa Nigeria n'omwepiskopi Richard Kuiya Baobu owessaza wa mu bukiikakkono obwa Ghana nga be bamu ku bakalidinaali abapya 20 mu Papa Francis be yalangiridde. Ekereziya Katolika erangiridde nti bano abiri mu omu bagenda kukakasibwa ku kkula ery'obwa kalidinaali nga 27 ogw'omunaana ku mukolo ogunayindira ku mbuga enkulu eya Ekereziya Omulambika e Vaticani nga ku bakalidinaali abapya ababiri bava Buyindi, abana bava Italy n'ababiri Brazilu. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo s'ensi okuba ne bakalidinaali abangi ng'eno ebadde eweza omugatte gwa bakalidinaali 45. Amerika yaakubiri ng'ebadde eweza bakalidinaali 15. Spain yaakusatu ng'ebadde eweza omugatte gwa bakalidinaali 11 so nga yo Bugirimaani yaakuna n'omugatte gwa bakalidinaali 8. Brazil ebadde mu kyakutaano ng'eweza omugatte gwa bakalidinaali 7. Mexico ebadde mu kyamukaaga ne bakalidinaali wabanda ba mukaaga naye nga okunoonyereza kuno kwawanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia nga kitegeeza nti kugenda kukyukamu olwa bakalidinaali abajja 21 abalangiriddwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu kya Bassa.